Nemuna dini nga muzibu. Nali okaswaza omukyalo oyo. Kuno kubya kuno buli omwachi manyi bulungi. Mbwabo balogo. Nena alioka fena mwana mwana ne mchukane mtu ne muti. Mbwe chiziki za uyo. Tumwetegereze. Naye ate n'ekirala kyakoze ng'ayagala ekiweebwayo ky'omulogo atakigatte mu kibbo yagala kusiranya kyaki. Yogera ku biweebwayo okimanyi ssente z'enva nziwaddeyo. Ogenda kola otya ewammwe. Simanyi nakumanya azze n'alemezawo bw'atyo ekibbo. Nengezaako kale oba nteekeyeeko ezimu ntoleko ezimu ngende bw'aba bannaalu mu nnimiro. Nfunayo ku buddoodo kuba bammanyiza okumpa ku buddoodo. Kati bw'oba toyina towaayo kati gwe ki ekikuweesizaayo zonna? Amezaawo ekibbo we ntodde mu balansi n'agana mbu zonna za kyaki. Angambye zonna za yeekaalo ya Mukama. Kati ogenda kola otya? Nabadde angambye mbu nzireyo neetonde mbu ngenda okwenenya bw'agenda kumpa ez'okufumba ewaka. Agenda kola ki? Ati angambye ngende neenenye. Wena agenda okwenenye uwe nga mpeza okufumba. Ezifumba amwe bujo yazikuwa. Nedda ziri zempaddeyo kati angambye zino Mukama azikoze eki? Azirabye azitegeeza zaakuwa zijja mu nsawo ye. Iye. Ate aba ne ssente. Kakati gwoloza agenda zijja zagenda okukwasa okufumba. Nze simanyi kasita mpa ssente zenva kuba simanyi wengenda gamba muzeeyi. Ddayo ogambe muzeeyi. Nino lyo omusajja naye aswaza gwe n'oleeta endagala mu kiyakaalo. Mugambe oziwaddeyo nga togenderedde. Ebyamuze ebizzaawo. Kibirige n'aleeta endagala mu yeekaalo. Kibirige ataswala. Oyo twamumanyira ye abaako n'akasente. Ati munnaddiini agenda zikola ati. Towulidde waawoza nti agenda aleeta ttooke olulala. Omusajja yeefumbira. Ani bw'oyogerako? Munnaddiini. Sikakasa. Naye omusajja alabika abitunda. Tewali kye batamwa n'atakitunda. Nze niyinza bamuwa ettaka. Niyinza bamuwa ettaka? Hey. Naye agambye agenda zimbako yeekaalo. Yeekaalo ki? Bwe bbanga litubadde ku Byakuno kuno eno. Tusonze ssente za yeekaalo ne tusonda ssente. Yadde ne tulimaako mbu akasiisira kaako. Owe tugumiinkirize. Ne wakusanga mukulu. Tugumiinkirize. Mukulu omukisa. Nga gamba toleeseeyo kimu kya kkumi. Iye taswala ne mukubo. Ati aba akusabidde yagamba akusabidde. Kale yandikirindidde eri mu yeekaalo naye ku kkubo. Mukwano linda waali kusanga. Talina nsonyi. Mukama akuwa mukisa ekimu eky'ekkumi. Eh? Ekimu ekikumi ekyayeekaalo. Naye ne bafuse bwe batyo bwe bakola. Byakuno we bitwe bwe bibeera ebyene ewaffe. Era ddala Byakuno. Kika. Ogambye Byakuno kika. Nero nga tolabiseeko mu yeekaalo? Yeekaalo, kituufu. Anti, ninamu olusenyiga omutwe, olukolo lokale. Kyoga ki ekikulemesezza okujja mu yeekaalo? Nzukusenga omuntu ogunnuma nga sisobola na gusitula. Gwe tompulira bwe njogera. Ebintu bya Katonda tebabisaagiramu. Kituufu, naye olulala nja kujja olusenyiga. Ate osubiddwa na bingi. Wabadde yoki? Osubiddwa kuba leero omunaddiini atugambye ebintu bingi ekyo ky'oba omanya. Nga biki? Tulekeraawo bino ebyogenda muno twagala abasajja abakulu. Seya sina musajja gwe njagala, sina musajja mukulu gwe njagala. Atutewewaayiriza. Walayi nze nkugamba tewali musajja gwe njagala. Linnakulaba ne kikiddu, simakikwana. Ngo kiddu? Hey. Yali mukwano gwange naye akati nze yanyiiza alina ebintu era waliwo ebintu bingi bye yakola bye sitasobola kunyumiza naye kati oyo tetukyakwatagana. Yali mukwano gwange. Yali mukwano gwange tewaliwo kyama. Nakusanga ali mukuyita. Anti era yali ampita olaba anti awo watusangira. Naye nze saakulaba. Awo wasanga nga mpita. Waliwo ebintu bye nali mubuuza kubanga waliwo ebintu bye nali nawulira bye namuwulirako kale nze n'antama tetukyalina. Era munaddiini by'abadde ayogerako. Okwesonyiwa agasajja agakulu. Kitegeera. Oba ofunye omwami tugende omukoleki omugambe mubeere mu bufumbo obutuufu. Batugatte. Okitegeera. Kitegeera. Ebyakwagala agasajja agakulu sima biki byo byonna nakoze ki? Abigaanye. Namala nayogerako n'okukola ki? Omulamwa ng'omukulu ogubaddewo okuzimba yeekaalo ya Katonda. Gwe gubadde omulamwa. Kati mutaddeyo.
Mutaddeyo. Tutaddeyo. Tutaddeyo. Era bagenda zimba yekalo empya. Namuka. Uba dichi nao. Chichi. Nguno onye lile sikulaba. Uba dichi. Uba jonja gazaji. Na hukane bintu webyo. Ujia kwezi wakusonga za mnadini. Mnadini bia yukere biku watako. Kati uba do ya galanju. Gila mba denga mba atu. Nse mkulemi ukanuna amaso wali. Uba do ya galankanu zeyo. Mnadini ya gambi. Teri kwa galaba sadja. Nukanuna amaso. Teri kutamu kwa galaba lenzi wako. Nukanuna amaso. Kati uba do ya galanju. Nanya ndika lenzi. Ndishi yori. Anze bino nabigana luli kibiri genze sagala kunkambuwalira. Sikambuwalide. Donkambuwalira. Sikambuwalide. Naboka. Boli to chibirege mu. Sokoleke. Naboka lusikambuwalide. Naye ntisa buteza. Munadi ni muveko. Katirwacho obo yagala muveko. Nene ntuka ne. Kichira abadali kunsonga ja abadayo gere badde ntu. Wandade wakabone yo nechirabo chiendese nechisirwa no muntu omulala lwacho situse. Akatika nkubuza gobo yagala bulida chika tubere mu bugundi gundi. Hey. Ebya byongamye ntibaga. Tumulaga chifana nyo chitufu. Bano baganye. Ate mu. Bano babikola mbucha mu. Namwe te muri batukufu. Uyu ali wo mu ate bali bameka. Kati ndio na amoga ntamula banga. Mwate muri batukufu. Fatuli batukufu. Ewa. Toka matutumanyi. Leka nao. Ikwe nani yo mtu. Nze nena buka utatumanyi. Banag. Chechi kujari wanae nene jo wogano wogano. Wabate msa kukawo na mpita kakuru. Kale nsonyi wa sepa sile kasi woganyi. Zeto nda mkumbo golela. Nsonyi wa. Ate lo tusanze tulina bie tunyumia. Anti bie mnumia. Anti bie tusanze tunyumia bie haba kazi. Ate jo bie ingizamu. Nabukaru. Boboka ndino mbogo gola nyo. Kale tubideke. Tubideke. Na ye. Ate. Tubireke. Ate abadde. Chibirege. Nabuka. Anderson yuwamu. Soko. Nabuka. Ngame tino mbogola yebo. Bino bye baba ganye. Pala. Lwaki na ogenda wenyiza bwo. Ayo kunyiza kunyiza. Mada manyi bino bye baba ganye. Chibirege. Mukama. Ingira mu bitakwata ko tambula ogende. Bwangabye baba ganye abasaliko. Ate uyo li mu chibirege chibirege. Bona kumwe kuswaza. Tuli kuzwa muyekaru ya mukama noyo na yero nswaze mmasuko Tuleri mbaro basiri kuchachi babiri Sirika yo badechi wabache birigera bae mubade kuchachi babiri kati muri ya Sirika nyu nawe ngonkambu wali Wabula nonyako Chibirige aba tuli kuchi Chibirige Neba abantu bali no mugwanu kati ona abade wanongangamba bya babagambye kugunde ali ku ekalu uyo kati agoberera musaji abantu bali no mugwanu Nze nonyo omuntu andago mukwano bwe guti naye simulaba. Ah. Ambuze kansture bigere. Ochegede. Nkitagede. Kakati njagalo manye ntindo wano wetutuse tugenda kati mulavu ya ddala. Kitufu. Etali binombo ate simanyi kubeerawo njagala tulumie kyalo kino. Kidu saya kudaya kudamu kumnimba lina. Saa tulalagane saa tukole ki njagala tweyagale paka kuulira bubi. Daira wala. Tuwe ya gari paka kuhuli ya bubi. Zesa haa kuhuli ya bubi njaya kuwe na ngampli ya bulunji. Soko leki. Omanyi. Njaya kula veda. Njaya kula veda baby. Tunimba. Nga asike na kulimba. Kusawa meka. Njaya kula veda. Kusawa meka. Kusawa nga kumi. Sawa nga kumi. Kuna yogena kuntu usake waka. Ngena kutu usake. Katigwe genda. Ngena kujia kusawa nga kumi. Kali. Waiku wa mwe. Uja kundaba. Chidu tuwa nimba. Siso ya kulimba baby. Kali. Siso ya do kulimba mkwano. Biaru. Yes. Soko je. Jangu. Munga amba. Aha. Mwja mbakonza. Jangu. Mbakonza. Sikuti. Chichi. Mkoste. Wachu wa mpabila. Mbakonza. Wachu wa mpabila. Mbakonza. Wewe. Mbakonza. Wewe. Kale. Kusonywa. Chidu wa mkuta mbako. Le chidu nkoni anjira. Na kuitanya o chidu. Ndeka chidu ngozechi. Ono nkwatira cha. Ono nkwatira. Rwachi wangu lako lugambo. Ugwe. Rwachi wangu lako lugambo. Rwachi udo rwachi wangu lako lugambo. Narindo kwa lugandao. Jangu wani. Jangu sembe rano. Msonyi wani. Chidu sembe rano. Ulira. Ndeka. Ndeka. Sakuraba. Nakuraba sakuraba. Nkakuleba. Wani. Ndeka. Nka. Msonyi wani. Neta msonyi wani. Kakati kola Nakula ba, sakula. Wanda ba. Waroro gamuganda wange. Kati wando kati binamu yoga na abachi. Odanga kati duka msende. Duka. Ochari wangu. Oni wangu. Oh, wait. Duka.